Bannakibiina kya NUP nga bakulembeddwa mu ssaabawandiisi w'ekibiina kino, Devyewesu Rubongoya, Batabukidde akulira akakiiko k'eddembe ly'obuntu Maria Mwangadya, gwe bagamba nti byonna byeyogera ku lw'okulwira ssabbiiti eno bwe biri ebifu. Kitwewuunyisiza nnyo okulaba akakiiko k'eddembe ly'obuntu akaali wadde akakiiko k'eddembe ly'obuntu naye Mwangadya kaafudde ekintu kirala nnyo nga kavaayo ne report efaanana bw'etyo. Ekisooka bagambe nti abantu 12 kwabo betwabawa baateebwa dda. Ne tubuuza Mwangadya, gwe kennyini wawandiise mu bbaluwa yo nti bano abantu baamala omwezi mulamba mu kkomera oba emyezi ebiri, si mu kkomera mu prisoni wabula mikono gyabyo byokwerinda. Bano bagamba nti okwogera kwa Maria Mwangadya ng'abamu ku bantu aboogerwako bwe bataliiyo bwe kitali kituufu. Lubongoya bano wategeereza nga Mwangadya bwe yandibawandiikidde ku bantu be batalaba kuba be baloopa mu kifo ky'okugamba nti tebabalaba. Ogamba nti onoonyeza mukyala Kibalama n'otamufuna, lwaki towandiikira NUP ne mukunoonyeza? Kubanga NUP ebanga yaleeta omusango, bano baba bajulizi, lwaki totukontaktinga ne mutugamba nti omuntu ono nono tebali koparati fe bwe tubayise olunaku lwakyo bali wano olunaku lwaleero? Baba enganda zaba babuzibwawo. Omubadde ba John Bosco Kibalama, John Damulira, Lumuso V-City n'abalala bakiikidde ensinga eri ssentebe w'akakiiko k'eddembe ly'obuntu olw'okubawaayiriza nga bwe yabakubiranga amasimu ng'abuuza ku nsonga z'abantu baabwe ne bazeegaana. Nnyisizza okulaba ku mawulire nga mukyala Mwangadya agamba nti baatukontaktinga oba fayiza z'omwami wange baagigaddeko simanyi oba yawandiikira ani yakukinenezeza kubanga nze nga mukyala Kibalama sifunanga bbaluwa yonna. Twalinga tumuyibako olumu kyala Maria Mwangadya ng'amaze okuyingira ofiisi yatugamba nti temudda wano naye mugende mumunoonye, naffe nga Human Rights Commission tunoonyeza atuguze naye mugende mumunoonye, mumunaaba mumuzudde mukomewo mutuwe lipooti tusobole okumukola kufola naye kati tebagamba omunoonye tulina busobozi ki? Bano bagamba nti n'okwogera kwa Mwangadya nga bagambye okukwatwa batalina bibakwatako bwe kyali kituufu nga n'abamubaze n'ebyo ebyogera ku bantu baabwe. Ebyo byonna bye bagamba mbu tebalina bibogerako kana akapapula ke kafulumizibwa Electoral Commission kabeerako details zonna kalinga ndowooza nipipalet tunanga muntu kuba kiri ku zonna kireerako kaka Mr. John Damulira ne pasipooti ye kyangaliza nnyo nga nabo omukazi okumawulire ngaayogera naye ngamba singa oyo omukazi abadde asobola okutuuka ku wa munagenaga alaba ekintu kyagenda agiramu. Ekisinza okubamalamu amaanyi ky'ekyokuba nti abamu bye bagamba nti tebaliiyo ate gavumenti asooka kubategeeza nti gye bali nga kati bibasobedde. Naye twali lumu ku TV mukyala Nabanja n'afaayo n'agamba balina mwami Kyolima John Bosco era n'ensonga ez'okumuvunaana simanya yatta abasirikale aba police stations that was last year yeate kyanyewunyisa kubanga ye yali yabula mwaka 2020. Bano oluvudde wano boolekedde akakiiko k'eddembe ly'obuntu okusobola okubalaga nti abantu bye bagamba nti tebalinaako ng'anda zaabwe ate gye bali. Kyokka bano olutuuse eno tebakkiriziddwa kuyingira munda kulaba ssente w'akakiiko kano. Ngano omwogezi w'ekitongole ky'eddembe ly'obuntu Alex Mukundana ategeeza nga bano bye balina okugenda ennaggulu kube wali fayiro zaabwe. Netulaga abamu abagamba tebazaagala n'abo ndowooza mwe bali abaali bagambye tebaagala tunoonyeze ku misango gyabwe. Leero ne bakomawo ne bagamba balina obujulizi obweyongerako okuva bwe baali batuleetedde lukumi. So kati naffe bwe kubagamba nti ofiisi yaffe ekola ku kufuna emisango n'okufuna obujulizi etuula erinaggulu si wano. Oluvannyuma bannamateeka ba NUP bakiikidde ensinga eri akakiiko kano olw'okugaana abantu okusisinkana ssentebe w'akakiiko. Batulabe fayiza tulisinga fayiza tuyingiza munda olw'okuba fayiro tezili wano ekitebe ekifuna ate ziri wano nze ndowooza ne tutandika okubuusabuusa oba ssentebe w'akakiiko kanaamanyi emirimu gy'akakiiko kano tukuse mateeka. Waliwo n'abasirikale abalabiddwako nga beebungula ekifo kino
wadenga tewali mbira jibataddewo. Haruna Luwangula, Delta TV, amasukulumu.